waze ya fada babana bachali bat bwena ruwala kasita omusajja wange yafa rasezi nekolola nekuko ganyonga andikatono nnyo nagiita mu yankosa nnyo naye nga yankosa nga bantu baagala kulya nange kukola ki kubanga buli gundi yenaye obulwaza ba AIDS nabuyitamu ebizibu ebyona. Okwejjanjabisa navaayo aba BRAC we bajjira nga batugamba nti bawola naye bawola sente wadde tolina kyapa kasita mukola gurupu bakuwola. Neŋŋeera naye ntandika okunoonya abakyala nanoonyeza ddala natambula nyumba ku nyumba nga nnoonya abaavu bonna abatunda ennyaanya abatunda amanda abatunda bia abali batya bonna ne banoonya katunkuma ne bajja nage n'empeza ne tuwera. Nze bwe nafuna looni esooka yankola bulungi nnyo kuba omudaala gwange gwaliko 3,000. Bwe bampa looni esooka nagenda mu katale ne shopping obuntu byonna byonna nnyaanya bikiitu kinenzijuza omudaala naye kyanyamba kola lwennyini lwe nabireeta ne mbitunda naye ssente mbutuufu ezo omuntu ekuzaamu amaanyi kasita natandika okukwata ku ssente BRAC ne mpola ssente amaanyi bwe ne ganziramu ne ntandika okukola. Nimbange avudde magumbi. BRAC enjigiriza ebyokujjanjaba abantu. Era kati ku kyalo ndi CHP mbajjanjaba kyanyingiza mu busawo bwase okuba CHP. Bwe twamala okufuna okubeera mulooni. Nanja ate ndaba bannanga abalaba badde ate njagala okubayamba. Kye kyampaliriza nange okukola ki? Ne bampa certificate era kati ne mba nga nzijanjaba abantu nga nange nejjanjaba. Ne bye nkoze by'amaanyi ab'oku kyalo bajja ne bangamba naye weesimbawo ku lukiiko n'abakyala. Ne neesimbawo kulonda bululu era bwali bwa layini. Ne twesimbawo ne bannange. Omulala n'afuna obululu 7, omulala n'afuna 10, nze neefunanga 3 mu kaakati n'embeera ow'abakyala nga nze mwakulira omukulembeze abakyala ku kyalo kuno era abakyala ensonga zaabwe ebizibu by'abakyala obimanyi abaami baganya okuweerera abaana abaala omwali babakubye biki okubayigiriza okukola by'emirimu gye mbakolamu. Abaana bange benzaala bampita muwanguzi bampita hire waabwe njagala abaana bange babeere ba mugaso ku nsi nga nange bwe banenyumiriza mu nnyo nga nange bwe banenyumirizamu.